Unaku wakubiri, ilabu televu wakubi program oblamu, evela kulutimbelu wano. Kudewa TV tukole, ngo mwanjizu wa yombe wa itanaru kenge, inga tukumanyisa ebintu ebyenja ulo. Evi kubeza ongo limulamu, evi kuzweza oko wala endwadde ezimu, evi kubeza ogwe na kuliranyo, kubeza nti mulibala mu lunji. Nga bulijjo, buli wakubiri, esawa emu, Dewuta TV mbala wakafugamba tukole. Aito sobula kukula, nga toli mulamu. Oina kusoka kubeera mulamu, ate nobeera ng'okola. Norwekyo, okuma obulamu bwo nga bulamu bulungi, kiba kikulu nnyo, ate osobola okukola. Ensimbi, emmere, enaakubeza obunaku lwaleero n'enkya n'enkya. Mu studio zaffe wano ndiko n'omukubwa agenda kubeera yeyanjula yakubuka mu ki, aviiriddewa. Oluvannyuma ayenda kubeera nga nze nnyini mutereevu nkutegeeza ki kye tugenda okwogerako mu pulogulaamu ya leero, obulamu. Science of Love. Kali nyabu. Awadilitafibu mbali kunchaza. Manya, bampita Cedra Kategeka. Ngandi musawo mkugu. Mungwade, zigongo baza abantu. Ndi mkugu muzungu chewandi ise physiotherapist. Nga tujanja visa exercises, tujanja visa evyuma, mifurumie bugumu, evyuma, evinyogoga, nevyuma, evizukusa, emiswa. Migongo, mubinywa, una uova okoseddwa. So, nga nkola ne Sue's Healthcare, Kubombo Road. Okay, aliku Dewuta TV omwawuliriddeko, omusawo omukugu, mubinywa, nnyingo, mubitawanya ennyingo. Ennyingo n'ebinywa, magumba n'okugongobaza abantu. Eyo naye nabagongobala kubeera, okugongobala kubeerera magumba. Exactly. Okugongobala kusobola okuva ku magumba, kusobola okuva ku binywa, kusobola okuba ku nerves, ku busimu obutambuza amasannyalaze, kisobola okuva ku bwongo omuntu n'asannyalala oludda oba omubiri gwonna. So obujjanjabi speciality eyo tugiyita physiotherapy. Okay. Yes, ndowooza omwawuliriddeko omukugu mu ekyo kyennyininyini era nga tetuyinza kubuuka ne tugenda ku ndwadde endala by'owulidde ebyo yakubuukamu bye tugenda okubeera nga tusimbako esirwaliro nga ku lutimbe lwawo kuliko ekigambo ekitegeeza omugongo oguluma. Mul foot back pain abantu bangi mukaba omugongo guluma ninga yitumanyi omugongo guluma cheki yo mugongo cheki omugongo tusokere ku bigambo byo bimenya mbiri bibiri omugongo guluma omugongo tusoye ku mugongo omugongo omugongo kutandikira wanu kubulago ne gukirira eno wansi ukiwandi isenga tail so wanu kubutuliro so amagumba agakola omugongo gali amagumba asatu musatu. So, mubula 33 bones. Mubulago muno, mulimu amagumba musanvu. Agakola, obulago. Then, budi yangu vude kubulago. Mumakati muno mchifuba, mulimu amagumba 12. 12 bones. Ngaga amagumba kwekuli enkizi. Kwekuli embilizi. Embilizi kweziwaniridua. Embilizi kweziwaniridua kukana amagumba. Akumi na bidia gabaita thoracic vertebrae muluzungu. Then wansi tuina lumbar vertebrae waluwa magumba atano. Na ye ebisere ebimu oja kusanga nga abamu waluwa abnormalities nga amagumba aga atano ngulusi agamu gafuse nze nga tusobola gaula gonna atano adala wansi naye anomaly ebiyawo mu bantu abamu sibonna naye omuntu yandibadde na magumba atano wansi. Wansi wa mgonjwa wa lumbar vertebrae, then eno wansi ku tailbone oba kumuchira ogwo mugongo waliwo amagumba malaka gabaita sacral bones gogali fused then ne wabawo ne coccyx na gogali fused so gona wa mama bogagatta gaba amagumba 33 ahatu musatu. So gwe gwo mugongo gusanya okubira na amagumba asatu masatu exactly mugongo so okuva mu bulago pake no wansi kubutuliro. So gwego mugongo. So tugenda ku mugongo guluma. Of course obulumi bumanyiddwa. Bwoba olumizibwa omugongo kitegeeza osobola okulumizibwa ekitundu kyonna okuva wano mu bulago okutuuka wansi eno. Gusobola okuluma gwonna okuva mu bulago okutuuka wansi oba gusobola okuluma mu bitundutundu nga byennyinyonnyodde mu bulago oba muno mu kifuba emabega oba eno wansi oba eri wansi mu tailbone. So
gwego mugongo gwebaita omugongo guluma o low back pain o general back pain oba neck pain omugongo guluma kitegeza omuntu alina olirawo ka pain konna oba ayinza okugenda ne mudwayo ne bamukeberanga taina tawira pain eyo ne bamugwa omugongo kitufu oja kusanganga omugongo kuluma ebiseera ebimu guyinza okuluma nga bwe gusirika kyebaita on and off back pain ngosobola okubanga olina kyokola n'olumizibwa omugongo naye bw'okireka negulekera okuluma so oyinza okujja mu ddwaliro nga toli mu bulumi bw'amaanyi nnyo ng'omubiri gusobodde okcontaininga pain eyo n'otuuka n'olaba omusawo ga bwemba nkola bwekiti ekintu bwekiti nga nkola bwenti bwenti ne bwenti nga bwe tunaalaba mu maaso eyo omugongo gunnuma naye kati teguli mu kunnuma so kisobola okubaawo okujja omusawo lwakubanga kyobadde okola saawa eyo toli mu kukikola naye omusawo n'omuwa past history nomugana naye buli bwe mba nga nkola kintu bwekyo omugongo gunnuma nyo oba buli bwenzuukuka ku makya gunnuma naye bwe ntambula tegunnuma so n'osanga nga ekyo kisobola okubaawo naye ate waliwo ajja nga tatambulirako ddala lwa mugongo nga tasobola kukola kintu kyonna nnyo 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 n'amaanyi wakubanga gwe guwanirira omubiri bw'oba tolina mugongo oba tolina mugongo ebitundu byebyo ebirala ey'amagulu ebyemikono biyinza okulemera okukola obulungi lwakubanga omugongo enkizi mweyita ate enkizi gonna getulina gawaniriddwa omugongo exactly ate enkizi ya mugaso nnyo okuyita mu magumba g'omugongo kiraga nti omugongo gwa maanyi nnyo because omugongo okola nga protective gear guyamba okuziyiza enkizi obutakosebwa because enkizi evaako obuswa bungi nnyo obusupplying amasanyalazi ag'omubiri agatambuza messages mu mubiri mu magulu mu mikono mu kifuba mu organs endala eziri muki mu mubiri so omugongo gw'amaanyi nnyo ku muntu era bwe gubanga guluma oba gukoseddwa kyandibadde kirungi nnyo olaba omusawo sikutuuka ku extent y'okubeera nga tosobola kutambula tolina kyosobola kukolera gwe yali eyo nalina ndowooza owulidde omugongo oguluma sigamba nti pain ebeerawo eva eyinza okujja ku makya neesirikamu nejja olweggulo neesirikamu kisinzira ku ki ekireeta omugongo okukuluma kikyokoze biki ebiviirako abantu abamu okuluma omugongo kubanga buli omu ayinza okubeera eyo ayina kike bintu bingi nnyo ebisobola okuleeta omugongo kambimenyemenye mu categories satu ekisooka twandikiise posture oba engeri omuntu gya amaintaininga mu position y'omubiri gwe nga akola emirimu egya bulijjo giyinza okuba emirimu gy'omu ofiisi giyinza okuba emirimu gy'ewaka tuyinza okuba n'okwebaka so posture katusooke twogere ku kya posture ekyo abantu abasinga bwe baba batudde batuula bakutamye mu maaso naddala abantu abatuula mu maofiisi abakola kompyuta n'osanga nga entebe eriko omugongo we gwino okusapoti nga kyetuyita backrest nga tagikozesa oba entebe ezimu nga tezirina backrest supports nungi bulungi so n'osanga nga omugongo gwe ebiseera byonna bw'aba akola emirimu gye guba mu bbanga nga teguwaniriddwa ku ntebe bulungi because talina weyesigama oba weyesigama wewali naye nga tawakozesa bulungi okusinziira ku engeri emmeeza gy'aba atuddeko because n'emmeeza nayo econtributing a lot okulaba nga otudde bulungi because ojja kusanga nga emmeeza nnyimpi nga kuliko kompyuta nga mu ngeri yonna tosobola kutuula bulungi ng'oli upright nga weesigamye nga olina kukola ki kwewetamu so n'osanga nga ekyagenda akikola buli lunaku since gwe mulimu gwe ofiisi yagimaze mu bbanga ddene n'ogenda okusanga nga ki ng'ebinywa bikoseddwa mu mpolampola onset teri sudden eri gradual tokiwuliraho nti exactly lwenkutamye nga ntudde lwenkoseddwa naye buli bw'oba ng'okiddiŋŋana ogenda okumaliriza ng'omugongo okoze ki oyonyonye ebinywa bikosezza so n'osanga nga ki omugongo guvuddeko awo okuluma ensitula n'osanga abantu nga bw'aba ayoza engoye ayoza akutamye nga alina kyasitula akutama so n'osanga nga mu kukola ekyo omugongo aba agukosa because obuzito bwagenda okusitula
gabanyizamu bulungi omugongo because omugongo gulaba gulina kusitula ekintu nga guli straight obuzito obwo busobola okubanga evenly nga buli evenly distributed nga omugongo side ne side z'omugongo zikoze eki zigabana obuzito obwo tunosanga nga bwokutama obubi obuzito obwo buyinza okukola ki okumaliriza nga bugweredde mu kitundu kimu ekya wansi naddala mu kiwato muno nosanga ng'omugongo gukuseddwa ebiseera ebimu obuzito bwe buba obungi omuntu ayinza n'okufuna kye tuyita prolapse this prolapse oba okusesetuka kw'amagumba lwakubanga obuzito bukonsentratinde nnyo wano mu kiwato ne gasesetuka ate bwe kituuka ku eyo level n'owulira akugamba mbadde nkutamye omugongo nekola ta n'omanya ati awo waliwo okusesetuka kwa disc because mu mugongo mwennyini si gumba limu liriwo erikinti li straight mu makati ga mugongo buli nnyingo y'omugongo mulimu discs mulimu discs bubanga obufaliso obuyamba ennyingo ezo okubeera nga zibeera flexible nga zisobola okwewetamu bw'obanga oyagadde okwewetamu so oba okukyuka so nosanga nga amagumba disc bwe ziba nga zisesetuse wabaawo okusanyalala kw'amagulu kisinziira bwe kisesetuka bwe busesetuka mu bulago osanyalala emikono oli ayinza n'okujja nga agamba omukono gunnuma naye ng'ekizibu kiva eno mu bulago nga n'obulago tebumuluma nnyo n'ojja n'osanga nti okugulu kunnuma kunsanyaladde naye n'omugongo temuluma naye bw'omwekiza miningo obulungi nga situla okugulu nga soosi ya payin ekola ki naye nga bw'aba atudde yetabuwulira mugongo agamba okugulu kunnuma kunsanyaladde so n'osanga nga ki so eneebaka n'osanga omuntu nga buli bwayebaka azuuka ku makya complaining omugongo ekyo kikulaga nti wayinza okubaawo obuzibu ku mufaliso gwebakako eneebaka omufaliso bwe guba nga gugonda gukolamu ekinnya omufaliso ogwo bwe gubaamu ekinnya kiraga nti obuzito because bwe tuba twebase bwe tuti waliwo obuzito obutusika nga butuzza ku ttaka kyetuyita gravity kiringa bw'okasuka ekalaamu waggulu mu bbanga ekalaamu erina okudda wansi kati bwe tuba twebase tulina force eyo gye bayita gravity etusika etuzza wansi kati bw'oba weebase ku mufaliso nga gugonda ojja kusanga nga omugongo guno gujja kwewetamu nnyo mu bitundu ebyo ebiyingidde mu kinnya ekiri mu mufaliso okusinga ki ebitundu ebirala eby'omugongo ng'ebyobulago oba ebyomukifuba tunosanga nga wabaawo okukosebwa kw'omugongo naye ekyo nakyo tekibeerawo mu lunaku lumu because omufaliso ogwebakako buli lunaku so nosanga nga ki nga eneebaka n'omufaliso gwebaseeko so oluusi omufaliso guyinza okuba nga mulungi naye lwakubanga gwe webaka bubi webaka bubi oba okozesa pilo pilo nyingi ziri ku maketi nga pilo ezo zikaluba nnyo ng'osobola ogiteeka ku bulago n'osanga nga kiaffectinga alignment y'omugongo ekaluba ennyo nga omugongo tegwegolodde bulungi lwa pilo so n'osanga ng'omugongo koze eki gutandise okukuluma oba guyinza otandikire no mu bulago oba ne gudde no wansi so ate n'abantu abasinga baagala nnyo okukozesa emifaliso mingi n'osanga nga apayirinze emifaliso esatu oba ebiri wakubanga talina wagiteeka ejjo ate nga gigonda so n'osanga nga giyongera okuleeta ki ekinnya mu mufaliso so bwewebakako n'okosebwa ki omugongo and then abantu abamu bakola emirimu nga gyetaaga nnyo okusitula ebintu exactly n'emirimu okusitula ebintu ebizitowa so n'osanga nga n'ebintu ebizitowa okubeera nga obisitulasitula buli kadde okusinziira ku mulimu gwo nabyo bisobola okukosa omugongo because omugongo obwo obuzito mwe buggweera abantu abamu emirimu nga okuvuga eŋŋendo empanvu okuvuga forklift kati ngaabakola mu factories abavuga forklift ezo motoka ezivibratinga so nosanga nga obuzito bwonna bwonna ezo vibration ziba ziyitamu ki mu mugongo ne zikosa ki ebinywa by'omugongo oluusi bwe kisuuka ne ku binywa nekibikosa ki discs oba n'amagumba g'omugongo gennyini so n'osanga nga omuntu alumizibwa omugongo posture katuveeyo tulabe ku birala ebiki ebiyinza okuleeta obuzibu mu mugongo waliyo endwadde ezirya amagumba nga brucella asobola okuleetera amagumba okunafuwa
bwe bulwadde bwoyinza okuba nabwo ebbanga ddene nga tomanyi bwe butuuka okufulumira ng'ofunaafuna olusujja sujja olw'eggulo emisana obeera bulungi abamu abantu abasinga nagenda n'afunayo kapanado ka temperature ne kagenda naye eri ng'akawuka kasigala kasiamukira n'omusujja nga teguliimu olusi ne bamuwa n'eddagala ly'omusujja agamba kati omanyi katutwitinge clinical malaria teguliimu yinza okuba tegulabika naye nga bweguli naye ng'akawuka ka brusela kagenze kakola ki kalya so bwe kalya amagumba ne kaganafuya omugongo ne gutandika okuluma endwadde ezimu nga TB w'amagumba nga TB w'amagumba takuletse ya kolola tokolola wali TB w'amagumba wali TB w'amagumba nga wali akawuka atya nnyo okubeera mu balwadde nga balina low immunity nga abaserikale baabwe batono nnyo ddala nga kawuka ka siriimu abalwadde naturally abalina low immunity tunosanga nga ki nga TB w'amagumba abakoze ki abakutte tunusanga ng'omugongo gubaluma lwekyo then endwadde ezimu n'omusujja nawe kusobola okulumya omugongo naye bujjanjaba omusujja omugongo okola ki gugenda gwokka so nosanga nga ki causes nga cancer nosanga nga cancer w'amagumba ayinza okuba affecting omugongo okulumwa oba cancer w'enkizi oba cancer wa nerves nosanga nga ki ng'omugongo okuluma so kiba kirungi nnyo okugenda ew'omusawo n'okeberebwa ne tuzuula ki ekikuluma then n'oweebwa obujjanjabi obutuufu obujjanogula painkiller ate ebizibu ebiri ku painkiller abantu abasinga ze batamanyi nti zikosa omubiri since siddagala nti liri awo liwonya obulwadde obukuluma lyo liweweeza buweweeza likuwa comfort nezikuwa emirembe fesotwnosobulunginekira naye tojja kutuuka ekiseera nga painkiller tekyakola so nosanga nga ki nga buli bwomira painkiller eyo tekyakuyamba because ogiruddeko ebbanga ddene ate n'ekireeta obulumi obwo nga tekikoze eki tekigenze so ebiseera ebimu kiba kirungi nnyo olumizibwa omugongo n'ogenda mu ddwaliro nosanga abakugu nga ffe netukusomesa netukuekizamini nga netuzuula obulumi obukuluma gwewe busibuka nojjanjabibwa bulungi ali ku Delta TV tuli mu kwogera ku mugongo oguluma topiki yaffe ebaleero era yeri ku lutimbero awo gyolaba wabula nkubaza yenna yenna gwe ali ku Delta TV agyekumiddeko okuva ku makya n'otuka ku pulogulaamu eno obulamu bingi bye twogedde mu kitundu kino ekisoose entuula kintu kikulu nnyo mwabakola mu ofiisi entuula yammwe ku computers otuddeko otya omugongo ogukutamiza oguweseemu oba otudde nga bw'olina okubeera mu ntebe entebe yo eryetya entebe yeewetamu neweesigama amagumba gayinza okusisetukaba kitutegeeza nti okukutama ennyo nga ositula ebintu ebizitowa nakyo kintu kikulu nnyo n'enkutama ng'ogenda kujja wansi y'ekintu enneebaka kintu kikulu nnyo emifaliso mingi abamu yinza okubeera nga munyumira oba okubaka ku mifaliso ebiri emifaliso esatu tolina wakuguteeka lumu nfunda naye batutegeeza nti kyabulabe mukwano oyinza okunyumirwa neebaka ewagonda ye batyo naate okeera ku makya n'owulira nga omugongo gukuluma abavuga ebimotoka ebyo ebinene nnyo nammwe muli mu matiga agakwatibwa mugongo wabula tusaanye kwejjanjaba singa owulya mu kapeeni akakatonotono ninda bugenzi wa musawo ojjanjayibwe mu kitundu ekyokubiri bingi gye tugenda okutunuulira tugenda beera nga tuwumulamu katono nnyo naye mu kitundu ekyokubiri tugenda kulaba biki ebiyinza okuvaamu singa obeera ntiojjanjabye mugongo ogwo bingi nnyo byotasaanye kusibwa tukomawo.